Ekifaananyi kyatta abantu oga ekifaananyi omwana asize kyeka kati ebizinesi kati sofa abantu ekifaananyi kibasiiga buli muntu kale kyamukwata ku mutima buli alina bizinesi okusinza ku kyalo naga nti ebizinesi ennamba ya Pilawo Master etuuse to the extent nga basiga ekifaananyi basiga kimu ne chapati emu nga omukozi yagiguze ugenda mpola wakola business ya Pilawo Master naye time neetuuka ng'otunda chapati emu ng'ate omukozi yagiguze akola mu business nga otunda plate emu ne chapati emu ate nga chapati omukozi yagiguze anywere ku kyayi kati omukozi yagisa ati atwagamba Shalom Oscar. Okay, you guys, like I can't control it. The problem me I'm natural. Like kijja buzimba anseka atwaga Shalom nyakunyumiza ennaku oseka kati ennaku no kyaba kizitambula nkugambira we natuuka manyi buli bagati ekirungi kijja ekirungi kijja n'ekibi kati dadde onajja waneeno najja ngaze kwa interview kunyumiza ku nnaku yaki ya Pilawo Master ndi gyekola ki gyagala okunsitamu ali badda naye ndafa senga sajja wano okufa sigamba omuntu yeewa butwa mba omuntu asobola okufa nga alwadde omuntu asobola okufa pressure n'ogwayo n'okutuuka n'ofa muzeyi bagala yagamba sibuli eyesembwa anywa butwa oba n'okukola ekivulu mugwa gwennyini naye byonna obirozezzaako wabulako ekivulu ofuna emitwalo emeka mu kivulu kyo nkaaga mu mwenda gyewafuna mu kivulu ekiramba n'okola restaurant nayo nebitabuka gwe restaurant nagisamu $3 so wazijjawa 3 natunda tables mu kiyinza okuba the problem is kiva wansi awo the beginning the genesis nga bakuwa ssente Nana Hub Mouthwash ly'eddagala ettuufu ye neekakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasanyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Abantu bangi bo balowooza mu ddagala lyaffe ery'obutonde okuva edda abantu bakozesanga nkola ya kizaala ggumba. Mu India omuti guno gukozesebwa nnyo nga enkola eya family planning. Ate era naffe ku Biva Organic bangi batya okutubuuza temirayo nakyo family planning ku Biva Organic tugukozesa. Omuntu tujja ne tumulagirira bulungi bw'asobola okugukozesa. Ate enkozesa yagwo nnyangu oil ono ayamba nnyo okukola ng'enkola ey'ekizaala ggumba ate nga yeesigika omuntu etajja kuleetera side effect. Era gwe omukyala ayina mugamba nkozeseza enkola endala ate ne zintiisa ni mutyono mulungi nnyo okukola nga birth control method ate eri reliable kubanga properties ze tezina bwe za affectinga reproductive system ate mbofu n'ebizimba ate ozibikira enseke ate akuyamba n'okukelenzinga oyagala okuddiramu okuconcevinga tekikutwalya na budde kuba kikola boss ku basajja n'abakyala okusobola okukola nga spermicide. Kati gwe munaffe abadde yeteekateeka babadde ayagala okuba n'enkola yonna munakyo therapies osobola okukozesa ebintu Lubanjulira Katogo Collections abeegulidde erinnya mu kutikkula n'okutuusa engatte z'omulembe mu kibuga Kampala. Tusuubuza n'okutunda engatte za buli kika omuli eza gentle, sneakers eziri original ne open shoes ennungi ddala. Tusangibwa mu kibuga wakati ku Ham Shopping Ground ku Chains of Liberty ku dduuka namba CL37 ne 38. Ate mmwe ab'eggulu mwabalidde empanga tulina branch yaffe eya Katogo Collections ku street ya Jomo Kenyatta Road. Ate ng'eyo tulina kalonda yenna okuva ku ngoye ez'abaana, abakyala, abaami n'ebyomunju byonna. Tulina emifaliso, carpets, pillow, ziduve, blankets, amasuuka na buli kye weetaaga mu nju. Gwe ow'okumpi n'ewala nga weetaaza okugula ssekinnoomu oba omusuubuzi tosagaasagana tukubireko ku noti 77 noti 88 39 68 oba noti 753 noti 23 65 Darome Guluweng Obino Tracker. N'okuyugumya ebbaala ogenda kubbala yawo Power King ani Power King waliwo n'adda ntwala wajja okukubira eccupa eyo nze no ebbaala gye ngenda ne mpulira nga ndi bulungi
Kati simu wagigamba mugwa Ivan. Inapesa ite kama ile mugoko. Ile mugayikira. Nkuzadde kusema okusala akaviiri. Kaviiri ka mutwalo mwaka kulinya mitwalo 7. Nja kutwala musawo ne bakusalira. We basala. Pas basala birthday wedde. That is not good. Zedaga mukwata musangaze misane mutwala okusalo. Nchai no budde basaloni. Sente zafuka sente. Kugambi bantu balyanze olwa kubese munga sinza akutte tayogera. Business ya telere. Bagalanze. Ona bajanga bazize kulya because of us. Kali esibize nakwa release sinza kuddamu. Kale, welcome to Shalom 256. It's happening with Gamba. Kaswe Chigamba is happening omanya oli ku Shalom 256. We are subscribing. Thank you so much. When you're subscribing, is a gentle kind reminder that please you can subscribe. I think when you're subscribing, there will also notification bell akakali waggulunga. Every upload yonna yetuba nayo oba ogifuna bulamba. Nze Shalom Hadad Kawes, omwanjizi w'olwaleero. Era nga sirinze kolako lwaleero. Nina mukwano gwammwe. Omuntu gwasinga okwagala atwadde bambuza. Ngodokweta na Maija Namiro. Darius Media wambuza Maija Namiro. Adajja nomuza Maija Namiro kato switch nga Maija Namiro na Sham 256 babambuza. Maina WhatsApp group yange Sham 256. Mwoli naito yogera. Haka onajja mujjamu. Wani haka yaba jjamu talike. Ajja kujja banzijja mugasi kyera baba kabanzijja abakujja. Ogamba cha Maija Namiro. Ndine senda ula Ivan. Bana linyero lyoga bajja kundogera. Erinyero lya kika. Oga kubogeza kale ndina Ivan. Ndine Ivan. Yali manager wa Rachel Namiro. Era okyamuwogerako. Nina okusasulira laveno. Olumwogerako nawe muwa amaanyi. Yali azikira. Kale nawe muwulira. Obaze bamutambulira kuno kamukomi. Abacha muri bango namwe. Bamaija musiranya abayimbi nga mwakanye. Kisenze mu gwosiranya ng'omuntu oli ali mukwano gwo. Kati yali mukwano gwange tweta ne mulekanga bwali. Nabantu bakola ebintu ebyo Maija Namiro. Oli nagamba tojja kunfunamu. Sine yanju tabanda yamanya Maija Namiro gamanyi ku TikTok. Omufumbi wa Pirao omukokootivu omunyikivu CEO Pirao Master. Nga ndi ono bwamune munnange ono Shalom 256. Bamuyita Samariya omulungi. Macha kugamba. Bamaija ba Uganda basinga bakana n'abayimbi. Baagala nnyo obakomyo bati baagala ba prosparinge. Kati kangamezi kale wanchogere entya. Namiro tisali manager we. Kati Namiro yalinga sister wange. Nga mukwano gwange kati sinza kwa goche mukumya. Yetu wale twayawukana era mwagaiza birungi wale eta binjagaliza. Ita bikwagaliza wamukora kye kyama nti mwagaiza birungi yeta bikola ki. Okay, kati gwatu ogata kwagaiza birungi Rachel Namiro yenja kitanda. Antu e business emazawe myezi ndowooza 9 ya Pirao Master. Kale nyanga na wadde okugula operate y'omuntu annange n'omwekanga nga kuba namba yeri saved mu simu yange. Stars zaziraba. Kimanya aziraba ne munnaye. Siziraba siswa nti azirabi. Yajja college receipts. Nyenga kimanya era asobola ki. Tagula nkwadde akamere konna ado recommending omuntu. Tagulangako wadde okwewola bannange bane Ivan siri namba mpole plate y'emmere teyewola takyamawo tarecommending abantu bane mugende mu muwagiro. Muteyewola kati kitegeeza recommending tagula. Kitegeeza ye tanjagaliza birungi nize ndimwagaliza. Baye n'omutima omulungi nti amanya bumanya. Sagaza muntu kibi wadde ndi mwavu nejagaza muntu okubanga omuntu nekyo kyali mwavu omuntu yakola birthday obukadde 10. Onango by'abantu obukadde 10 kutya. Wakola birthday yaleeta ebikonge. Iyo birthday yankolere mukyala ali eyo mukwano gwange nnyo ali USA. Ruth amwita Ruth. Yajinkolera ngamba kirungi n'osanyukamu okongowezeza omukye omwaka omulala. Kuzaliweza emyaka emeka? 23. Maija Namiro n'emyaka 23. You're 23 years. 23 years nagiweza. Baba kuzala mwaka ki? Bazaala mu 1990. Lukimurenda ati ni mbarana.
Rumwe ndagenda mu musanvu. Rumwe ndagenda mu musanvu. Nabanye emyaka 23. Bwa kuzana 97. Obonye emyaka 28. Bano 197 aba 28. Kati watu mama agaka yanimba eva akakweraga mu 2002 emyaka 23. Ndio mama Shira Price. Mbusha Price ya 2002. Era yero motoya. Shira Price badda nga guli akemba akayimba kana kagundira sira wali mukuru. Kayimba. My chipepe chipe shira bali ngamunga ba asa mushi mu ruyimbo ndibawereze ibintu ne mula ku video nga asa mu video ari mu video vixen kyo kwago omuntu ali mu video no mulanga mwali ngana mu party yakola shira bali Shira Price ari mu video ya chipepe Shira Price ari mu video ya chipepe ya Saida Kalori yukadeke Tanzania Saida Kalori yagiremo wacheke change binyebwa Salome sira lero njakula akawala akali mabega katono mu video mu ya Saida Kalori ya wanchekecha sira yali badda bakulu kati togambo wa myaka 23 bali mbakulu abe kasibaga shira kwatana nokusobamu jasi yazala leti yalwa atenga gamba yazala muto yazala kuli diddala yatuusi Baba yazala tuzi. Saka bane bambi yazala muto. Yete chechimu applying ako yiye. Sira yazala mukuru. Nga yatukidde ddala kyofala ebyabana bimanye kuki. Bulungi abina experience kwaludde mbazadde. Ebyabana. Kati kozala yobyo mama jena. Nina. You have a daughter son. Daughter siye mwala. Era ne concert yawo ko Brigato. Nina omwana akulidde ddala. Tewewuunya akuziba either nakuza mwezi nga 2 tuli naye wali era mumuwagire Vanessa mwana wange Vanessa actress kwa mzala Vanessa hudo yokola akayira yasamira muri oyi mwana mutu myaka 6 Vanessa akula bulungi je bivenza tugamba ine myaka emeka sio myaka 6 Vanessa mwana muto Kanaye waliko mu bine bya acting drama. Bije byokuzanya. Acting drama nabirimu. Dereke boze yo. Wali mu TV da. Ero muntu ngona amanyika ngeri yo no manyika. Nze naina akajja. Kane ngola ku Freedom City hawo mu supermarket. Mu merenge navayo dakati ngadi Madriz. Nga wenkola wa waitress tebepeza mmere kati mpira balanga Royal Theatre ntuwali emizannyo bwala muzagwada okuzanya kanzonzo baitaga abaki abazanyi oku interview genda ku interview kola interview registration mitwale meka njinoonyeza muki mu bwangu ngifunye nekasa kuki ku Royal Theatre ani ali alanze Umugezi kalori wa mayali aranze naye ngo omuzannyo gw'abaani gwe balata Sam munaye nakola ki munagendera nga nyenda bana ndiko bateka interview okuteka ku stage nakuwa kyokuzannya zannya lirwa kiti ate omuntu agenga nga kimunyumira ale nga tekijjawo tekiwaawaza nnyo naye ng'omuntu abeera happy kati gwazanya ne bateekawo okuzannya ne bapali gye bampanga nayo nzibu nnyo kukabira mufumbu mutu ba funeral service mbo mufafu dawo nalyo kukaaba nilyo okusimula jukira geri bamanyi birazidabo birazidabo bali muki mu audience nze ndo ku stage gaggadde nga sigena bana ku stage monna kali nga wine experience bo bazanyo okufa nga babika kali mukubika abo nga taliko okama siga nga bachi nga bafiiridwa chokanze ngaseka nga bwanga akaba wotula kubali nga niseka wotula kubali nga seka nga banze jam nga bagosoko do cyane muki omuzanyo mu ititivu nnyo wagambe byokuzina tuli mmeka 2 mwenda 210 omwaka kuri sente wano si mwaka
2016 I think 2016 oli myaka nga 3 2016 ali wakaweza 3 tugende maaso myaka ngandi mukulu myaka ejenaga ngaweza 3 sina watona onenge jonze lusabulala mama nati yakona kikomi ngejo dosazi bagamba dali ebbali batekali ebbali okuzina nga nali ntegedde okuzina telekoko ka SJB nga n'okuzina kwangu akkono nga bakalozina amazina muzanyo mazina kwaliko olimba olaba space yange baze nga lutambula mbu aye God thank you bwana lido dictate you tata oloriyima ngaliko bwesa obukola boti nga munaye obwo nga bwana banyenya ebiwatu wali nga bwana balenze nga bazira ejene zikunkomoka era nabo nengwa n'amazina gakulema neganema bagenda mu acting kugambi nefa ate ko baswaza nnyo kati bamana omugezi sibogedde ko mubi nanga mula abantu kwetika mitwe naye mikalu temuli magezi mula abantu kwetika mitwe ninga jibamenyera bwerere kati gombe ogule mochi kalema boyagamba tomanye kuzina tomanye kuzanya kati omanye kola kimula mbwesero kawani mwekola mu supermarket nembe neswala ajuka yakugambira eri mu stage bwayo swadde ne bwala bwala so first team ne bwala bwala onenzikira mpola muki mu audience nangamba godoga kusoba kola ki kuzanya bikole ki biveeko nyenkwata ekisa the next week achangao nenza mpaka sasa nenkola ki nentuula kati nsigala bwe mpotuni nali nene nnyo nga nkyagala ekyokuzanya nga bula kikola ki you had passion for it nengaba nenda ndiko bega ile ngane wati kale ni bwa chiga nizo nchanyizo kola ki nizo okusobola kala laba nenda bamwako wala kitu nga kegomba okufa kali abali wakati Flavia nga kaberewa wandegeya nga kalungi nga rohine kanegomba bazere nga ndabika bulungi nufika mulungi muwanfu walabika ko bulungi just ingeze one mbijja wali ko mulungi ye ngadi mulungi matanga kola ku Freedom City nadi mulungi nga sana nakujana kino kiwata konsawa nga kaviri kalungi nnyo nga kali bayize na nefa ko nyoga sina nyi bufunanyiziko nga busere jemfuna njeteeka busere jemfuna njeteeka mwateka kunyo bulungi kanga apita ku sita kumuwala na tuna mabega gwe namiro inze jena bilo ga sistema na abala bayinga nomu nga sibala lunga ati balungi nnyo okuzama nga bakwegomba kugambe nga ali bakayanizi ngano bakayaniranze nga sana sina rubuto nga nyambani maja namira abala bamukayanirako nakati twali ati nabijja bali babira okutito nga bala ajana abagala kubba business yo nga yetenda bana kubaawo tunyumize abali ebola ya chali kule yo fienda kwe tukatoka kutubeerawo omwala Flavia nga finanga twajja kola interview tetwete yali azanyeko nenga ye dancer nga ye kama timanyi kuzanya yamanyi kola ki kuzina era nga blaza wali beda kola ki apera antunulira juka nganze mu ntoja nge esatu kwena nga tutumye obujaawo kubatunda obujaawo bwaka bongezi mbayo mu bujine chapati abane mikono jenga babiri nubasasanyiriza ko nfaka nga 5 ngori wali jefumbe lechopo chobuji uri wali chapati yorokome lechopo chobuji cha 5 kati ngo balance nga babana basanyufu bafuna omugage era gali bampita doni era kimayinje bujja nja kugagga wala tembere doni kozi erinyanga bali njakaliza nnyo bava nange wali mpita mone kati Flavia ya negomba nenga fera tuyo tiri atwira munne tujya ututinga bazonto temukutula bo atwa nakulia nakutaka mukono akuteka kata gusa atia why did you take the bold step as a man chirwa which titwali mu body ngibayi basula ona awe temwali mu body no what I mean if she was in love with you why didn't you take the bold step of making the first step boarding step the board step gwe n'omwetandikira
Ye boarding step. A board obuvumu. Ngaba chibula kitwa mwetandi kati on net oloza ku boarding step. Lwada no manyogamba nti amadala ga kisolo boarding step. Ngaba ya board step. Lwata amwega mga Flavia nkwagala. Ng'omusajja nedda nali mwana muto. Duka nali mwana muto nga ndi sweet 16. Awo nima sweet 16 tunatagera bitu yakwanambo. Obigambo manyi nnyo. Balotanga bulosi. Angwa musaboni bukutta. Nga sina kutandika awo. Saba obusa nakwenda kubusa. Saboni wakatandika wagenda okatandika. Wagenda okatandika ka saboni. Nga nkuliridde. Kati Flavia njagala nange mwagala. Nenga teyatuwira ki? Kyokka waliwo ne mukama wa faawo yali alina mukola ki? Ayagala Flavia. Nga naye amwegomba ng'era amwagala ng'amugobira osegeera. Nenga naleeta namukwana. Kale yamana namukwana. Omwana gye nannyumiza. Namba oyene yankwanya uli anjagala nnyo. Yali akwagala nnyo yagambanga n'ebyama. Nangamba. Awo nabimanya nange natandika okunyiiga mpuba. Ngasagala amasembe. Naye yali akusinga ssente. Bali banene bakulu bakibiina. Njamu okugamba nga nfudde wano. Tafanga. Wali jasi yagejja bugezi. Nimulako nelisindira mu kivulo ky'onaani nga waali. Bali bamanyi esanyanga nono muwala gye bayani omuwala lyawo. Kati ebya acting bivaamu ki? Olwo okubivaamu akumenya omutima. Nga banakumenya mutima. Kati ko nazanya nebira perfect yabo akajiika awo baaliwo. Kajiiko. Mu class emune kajiiko. Class of Kajiiko nga yazanya ddawa kajiiko bazanya ddawa bamawulana ndweni nga batandika butandika bakafulwa awo nenga n'otandika kumanyika siba amaanyi nnyo. Nga batandika baba training era nga balimu nga basomufu mu bazanya ki comedy. Mawulana ndweni. Mawulana ndweni nga banafuna linnyiro nga simanyi nakumanya nga banaalikola ki nga banaalifuna. Nga bakola ki? Nga muli nabo naye muli mu class yemu. Nga tuli mu gundi yemu. For you what happened? Kati ekyatuukawo manager yanyegera kwasikosa musango nakola njoga mazima. Twali tudde tunywa buugi. N'omuwala Flavia twekutte tuti. Nga mukono olwo nga tunatya nga twatayina twocha nako yatulida buli muntu ategedde nti onanjagala onakola ki? Onanjagala. Kale wacha tosobola nakodde mu ateka kanza mu nkwane. Oba kisegeera. Tutuddawo tunywa ki? Tunywa buugi. Tuli busy tunywa. Manager ndoze brosingo mukola ki? Bomuluma. Kati nga yabira wese bwa Ivan jangu. Wenagenda bwenti ku stage nangamba omanyi kwera okugamba mbu nokola bayirata okwimira stand up comedy. Mbujagala katiga tudde waneno. Njagala onjezo ka skate kamunga ateka kisaba na watu bakola ki? Abali wano. Naimira kuma idachika nga. What so akayiya? Aren't you that creative? Awu ngasinda wakati ologiga na ishayi. Ngamanyi batso okuwandika omuzanyo gwe n'oguzanya buzanya wano. Can't with something simple like. Onange nga binema nga nsigala nga nyimiridde ngo ngamba oluva ku stage abwoto ofuna mabega. Genda paka waka. Genda. Kumbe bakugoba. Butadda wangambirawo genda butadda. Bwe kungoba mu theater yalo yo theater yali awo gibamenya. Yali ndalo yo theater. Ba yali yo theater yali awo olanga kati olanga ku bwelero wali enonga ku hamwe. Kano yambuka ngoyambuka bampa nga kubaya kuna mine bewe ku kano dawot. Yali side yawo. Nga wansi. Bakuba n'ingenda ntandika obulamu obuki. Wasigala kyaganya Flavia. Obujja. Ali yalina essimu. Tiyalina mbuuzaga azalina. Gwalina essimu. Kati omwezi Mohamed nga kufyeta tali yakweza ka message bine byapakala sibya wali. Zika sayina bya ssimu nga silifana ko nga simesi muntu ya mugaso ngera wenjuga ne bajiba sijiza ko mukono. Twana namba za amani. Sa ngati ngani. Eya mama ngende mu motwe.
ate kasamba ne ya mama ate naye sina kinneetaaganda leko nembeera awo lwawukana Flavio bayafa bayazaala bayafumberwa tomuwulizanga paka kati omulabo bazannya tomulabo bakakyazannya ayo batakyazannye tayazannya takyali emyaka gyeto bajjukiza abakatogo collections basangibwawo Kampala ku kizimbe kya Ham oba Chain of Liberty edduuka CL 37-38 ate mwabe ggulu mbasange ku Jomo Kenyatta Road bakusimu eno 0700883968 basuubuza n'okutunza kinoomu engatte ez'omulembe kwasa n'engoye n'ebyomu nnyumba byonna nga carpet, semi-files ne bed cover n'ebirala. Essimu 0753002365 mwali content creator bakwambaza TV presenter nawe nga mayana milongo na birthday bajja kwambaza bulungi nnyo ate gundi ate mbali nayo gundi ngajja kuza mwaka ogwa Pilawo Master gutuse mugo omwenda n'okujja kuza omwenda tunayo ya Pilawo Master ngajja kuza omwaka lwejo tutabagenda okulwanirawo. I would love to come, but if you are going to buy the permit, going to come. Sakala fa bakube motoka yange. Kitufu. Motoka bakadeka gambutana. Bajitika kabana baboda bajigira bangasha ro pitso kube motoka yo. Alida uzibambi tegera yo. Motoka yakate omwana kube motoka. Tukate iye kati ya 10 bajikubadala kyafirwa. Motoka ya 10. Tada kyafirwa. Kaga celebrating omwaka Pilawo Master. Omwaka of achievements obe nako. Suffering and misery. Suffering okubona misery ko kuyaga yaga sijja gambo no sebonye banye ko business yonna bamu okubona ninja kuba njaguze banga lyemazeewo in existence nga woli neko sanyo ku Luganda ogano itiriza nawo Luzungu nimbaga ate nyono n'ebintu by'abantu tutavye bano nja iruza mu Luzungu existence so kati pira okuva wajja kusham to 56 ndabu video tundabyeko waliwo abakuwa ebintu ko Japan katwe bolo Japan katobandi Sambia fancha we kubye magane business nzita ekifaananyi kye basiiga oba yakisigisa ipeso gaja bulaka omwana yakyali ku business yaidaiza kuli smatuka yaliaza kuli smatuka unayinetereza bona teri yasigala wamugoba yegoba nakera kumuteeka kukakufika kokola rode kanyuma omwana lwaki wamugoba munnaye bakugamba nti oba otereza ekintu ng'oteeza nnyumba ngwaga kuteeka mu katiniza miliyoni za mitwalo 3 lwaki ate mu kiyungu olekamu emitwalo 3 niyo gijje motekemu eyo omwana yali chefu ayala akwata simu omwana yakusiga ekifaanyi ekirungi naga mwalimu akola ku bantu tebakyagala ekifaanyi ekyo kyatta abantu baga ekifaanyi omwana asize kyekati kati ebusiness kati sofa abantu ekifaananyi kibasiiga buli muntu kikale kyamukwata ku mutima buli alina business okusinza ku kyalo naga business enamba ya Pilawo Master etuuse to the extent nga basiga ekifaananyi basiga kimu ne chapati yamungato omukozi yagiguze ugende mpola wakola business ya Pilawo Master naye time netuuka ng'otunda chapati emu ng'ate omukozi yagiguze akola mu business nga otunda plate emu ne chapati emu ate nga chapati omukozi yagiguze anywere ku kyayi kati omukozi yagiguze ate atwagamba Shalom Osika okay you guys like I can't control it the problem me I'm natural like kijja kuzimba nseka atwagamba Shalom nyakunyumiza ennaku oseka kati ennaku nyo chapati zitambula nkugambira we natuuka manyi buli bagati ekirungi kijja ekirungi kijja n'ekibi kati dadde najja waneeno najja ngaze kwa interview kunyumiza ku nnaku yaki ya Pilawo Master gyekola ki gyeyagala okunsitamu ali badda naye nenda kufa senga sajja wano okufa sigamba omuntu yeewa butwa mba omuntu asobola okufa nga alwadde omuntu asobola kufa pressure n'ogwayo n'okutuuka n'ofa Muzeyi Bagala yagamba sibuli eyesembu anywa butwa oba n'okukola ekivulu mugwa gwennyini naye byonna obirozezzaako wakulako ekivulu wafuna emitwalo emeka mu kivulu kyo 69 gyewafuna mu kivulu ekiramba n'okola restaurant nayo ne bitabuka gwe restaurant nagisamu miliyoni 3 so wazijjawa 3
natunda tables mu kiyinza okuba the problem is kiva wansi awo the beginning the genesis nga bakuwa ssente n'abako video y'omukyalo mwakola ku TV antifulungu yavaayo n'agamba ekisumbuwa business yo wagenda nga mu business z'abantu n'ozisnappinga n'obajerega mbulaba mufumba ebitawooma mufumba biki bineeno kati abantu bakolimira antifulungu ani kugamba antifulungu yati full figure tomanyi fulungu majiri ya full figure zamwita fulungu yoyo yagamba antola kati full figure nenyinyi ine edduuka wali ku Salama Road sedduuka anawo kioski etunda amayirungi n'omunanasi tugenda kukola fulungu alina ki edduuka etunda ki omunanasi amayirungi sigala amanyi business kyeki kwa naye edduuka lyo temuli mu bintu mpita bona temuli mu bintu edduuka tetali mu bintu nga presidential advisor temuli edduuka ly'amayirungi lyo okalaba ka kioski bwekati ikatuno bwekati katuka ka full figure kali abo omuntu akamanya watundira amayirungi esala mama amayirungi omunanasi omulondo katanya atundamu ayinamu omukozi bambiruza mukwano gwe afuka mukwano kwasibida seize mnasula zivaawo naye nange yabaddeyo nanfumafuma presidential advisor atalina capital amalamu amaanyi olaba sijja kwawukana full figure byayogera naye kwa full figure yono yasinga ofuma abantu twamutukirengule naye wavaayo n'agamba mbu simanyi mbuti navumanga abantu business zaabwe tekwali kuvuma oli yali content osegeera ate saakyogera in bad way just abantu balina gibasagulating ekintu nakigezza nga kitono okusagulating ekintu okusagulating ekintu exaggerating kyokka akaze buli kamunanga bayi katoofu abantu they exaggerated the situation bagaza embeera nakwata video eyo nali ku kizimbe ekimu awo nga ku mapeera ekyekiwanve kati awaddako awo waliwo akazimba akali awo akaddako awo wenali nenkola video nali mukunakuwerako oyo mukyala osegeera neŋŋamba ye bambi mukazi bwakuwata muvu bwakuwata muki bwanyiga amatooke ng'atagenda kujjakola ki gyayitamu nti oluvaawo nga mugana okulya emmere nga mugenderya walala nga bali ewalala naye nga omukyaki awo nayesindika era nali njogereramu neŋŋamba wano akutte muvu wano wuno ali mukusaanika yena ate ali mukutabula mu katogo yena agenda kuba mu munnyo eno nga leo muntu omu ng'alikola emirimu gyantu 8 bokati abantu balabanga omukyafu osegira n'ensala bukyafu bwakola ki bwaliwo kati kyata okuinterpretinga ekintu obukyamu onebangagamba mpuli oli mukwafi ye video ke yali eki bukyangambira mu bulamu teneshutinze nga ya business yeeyo timwali mukuvuma timwali mukuvoola alina omukazi tammanya kati nga yandoga ki ayinza obba video yagira bananyiga omukazi talabika kuba na simu nagamba okomye kunze ne video mwaliwo abantu nga 8 kati ali ngambala okubonna kati yasigwalawo jasa abantu bagala nti olaba omuntu nga atrendinga olina okupoa by then nzabadde atrendinga lwa business kati full figure alina okunjogerako kwekwateka akube kumatanyalaze oba okisegeera naye sijja kugamuwa ndimuko unoonya ssente saate to myaka gyabwe gibalimu ate nga naleka kubona wala kudda mu kubeera nga ndeebeeta bagagga sijja kutuuka waawo kankole nga kyali mulamu all in all kati business eryeja business ofasiga gambo nnombi nti kozi najja wanino nga business bedda semo ngenda kunsta ngeneegezezaamu nga sikola kuwa ddala ekikumi nga nange sikyakikola ki nga nze keyini seewagira ng'okeera ku makya ekyentano ekya mu katale k'ekibuye ekyebisado galo ya KFC ngari awo tunuleko olenga naye weyita kwa manyanya milioni gwali kechizo tawagiranga business na yekenyini byedogo zye excene ekerevu ere kwesa mu nju yo ngo wazimba nyumba ya irimu buli kimu noge no pange serum ya mitwale 5 nole gendo ju wazimba lwacho kiriza nnyo mu ddoko eddogo gyeriri siri mulokole omulokole yafanga alaba bamugamba wetambuye kombo wibanaye paka Yesu akola alokolera ate nga Yesu yagamba Yesu bayamba akola ki tachogera nkecho ayamba yeyamba tachogera nkecho by the way njogera abaganda kanchi clarifying akuje mu kamera omuntu yenna agamba mbu Katonda ayamba yeyamba si kya Bible kya baganda
Yakiva walimbu lubalembera nga nebirokota dde era kitufuno namba yeyamba nodda si kya Bayibuli kyentegeeza abantu abatula atula mu 256 ekigambo Katonda ayamba yeyamba si kya ddiini si kya Quran si kya Bayibuli Katonda waffe ayamba bali weak abatasobola kweyamba kati abali mu mwezi ate bo bali mwezi Katonda bayamba n'abali weak abanafu Bible kyegamba mwenna akasenga oluzungu ndo manyi kwanja atulira baga Yesu agamba kya mwenna mujje gyendi mwenna abakooye era abazitoowereddwa n'abawummuza kyagamba mu first agamba carry your burdens unto Lord kati awanjaga okusera ekirimi nti nalina okweyamba nga ne Mukama wakola ki bwanyamba otazo Katonda kuyamba for you cease to be yourself era namuleka wenagezako kumuleka nyambe yandeka bulesi katandabawo nga natulaga olengamba Mukama yanamanya Mukama nayamba nangamba okay wetuleko ojja kusigaza omunga yagula kati waliwo customer oyo omunga yagulako nga yajabulekanaku nyamuli nabo bambi nga yamanyira embeera nga janja oboolyawo nga akawungezi ngaze era oyo togedde oti era ajja akawungezi nga fa mu kibuga bampeyo kapirawo jukira emmere nga ngaba nnyingi ng'alya n'ekyeggulu nekumakya natwalako ne ku mulimu jiko mjete kwonooneka watu kuyiye munfa kati agamba tukungattira supermarket mu kaveera nalyawo ku makya mutuntu mama atundanga emmere ngere kuteeka mu kaveera sikwa kaveera tewanyanga mu kugondi busuku kugambye embeera yampitirirako galesere sikyalina gwe embeera lyatuuka nga the extent nga ngwana kiremu y'ennyama munjagulanga kilo 25 gembuzi okolanga kilo 25 agembuzi enkoko nga nkola 3 ezebiri ebiri ku ezebiri nga nkola 30 hennies makumi asatu netukanga okola kilo emu netukanga kukondeta 3 ne kilo emu eyaki ey'ennyama nga nafana kuyembuzi nga kilo emu ey'ennyama nga ne kilo emu eyo nayo ediba ayamba jukiriza bannaffe betambulabo aba Biva Organic and Natural Products basangibwa Mengo opposite Masengere or Dr. Senjobe gende Mengo ng'obunyama Masengere baku CBS bagambe ja kujjanjabisa Dr. Senjobe bajjanjabisa butonde uno mwezi gwa mukaaga kweka kukoloka abasajja okoyo kugeya tambula bulungi mu kisenge bikutagalako abakyalo na mukaddewo asaina asezi asaga osala omugejjo amasavu onya calories omutima gugwewujja bukasa kakifuba mu kifuba kwa 0752271973 tugende maaso tubaddewo ogulanga kilo ne kilo notulanga ogulenga ko 3 enyama kilo emu nti nagulanga enkoko 3 nga zineze 3 nga zidiba shalom nga sirimba nga zidiba alengo osazemo piece nyano gakambaire kundu gagadde usanga bagenda kwati mbasaba wayo kontono no sala binene nibigana akida ko tadde banga kuwagobyo bogobe toddawa ali ekifye kinene ya tadde atanyiga bunyezi mwevoyo sanyu kanti bane bampadde ekifye kinene kangule kupira mu master ngugabe ngatadda zatuka ngende machindi netuke machindi yao ngabantu bangi bali mukwesindika bagule emmere balwanyi bweweddewo banembu mukotukoza tuke basuulirewo ninga neno bagiyiseeko eyo bagiyisewo nga nafumbi nga bagiraba ngogenda nyotambula makindi ng'abantu balwana nze bansuulirewo kantuule nninde kati watuka mu January mu Gwokubiri onagamba no bwavu ningamba ndoza bwavu fenna ndoza bodi yonna jeno ninga kanyambaleko bulungi ngereke machini ndabe ku restaurant zaayo bo bali batya oba nabo bali nga kyekimwe eno ogenda tutuukayo ngenda okusanga nga ne boda tena weeyimirira ng'abantu bagula emmere okufa mu Gwokubiri ningamba naye ng'eyo eri mu ntamu wange kyekyo kiki kinayonoona nenzuka nenda ku account nezo milioni namba mu mitwalo 5 ningera nesuula bumonde nesuula omukyere nesuula ebirungo n'embimalayo ninga wakati nyogeramu ku kirungo kibyo nambiresi nkoze nkoko eyaki bwedu chicken y'ekirungo eyoteka mu oven ngoze ko oven ngapi bakibagala negiteka ayo nagisaula bisa ku display tiri wadde okugira muza twanage yammeka netwayiragulira the chicken netuyagulira the chicken wakulaja ka oven n'okateka mu restaurant akatonotono teri wadde yagiramuza teri gahenda giragana ku TikTok kibayitedde ko kajja kusensedde nga babiraba oba yali yabbeeyi enkoko yo
emmere yonna wamu nga nagisaana okugisala nga yagumu kitundu naye nga tebalya kati eri ku mitwalo eki besindika bwesindise banemmere ate ekyali ku yidi tekisikiraba emyaka gyenkulidde ku yidi senga oda zimwasindika ku yidi senga zimwali mukola senga ndi watunda gundi nga meka plate nga meka natunda gundi mukyere kilo 35 kwa basmati Yesu wakola nkugambye kilo 35 ku yidi ninga esimu zokazoka zesaakwata zali biryana atwagamba tokwata simu nsoma comment newobeera gwe kusimu za bona buli agamba sikwata simu yakuba ku yidi kwanza nsoma comment wakagamba bajja mira agambe emmere ediba nenda kuwata simu ate wo omukubira taddamu ko you don't call back nkugambye yenna akyogera ekyo ezo order zali za ku yidi nange nazirika nasoka nezirika ezidakiikaaga nga sinadda natokkiriza mbu otunze nnyo nga sinadda esimu ziri mu kkubwa zikubakupirawo master. People knows me, people have my number. People do what? Knows me, but my people knows you? Hey. People knows your number. I didn't number bajimanyi. Kuba number bajija ko Gamba people know me. Hey. Ogera mu future mu plural. Itatwali manya. Kugambye esimu zaako wa Shalom. Ngabagula. Nenduka nga banazina okujja ku scene wenyini nga banfuma okufa. Nenganje musanyi. Didn't I'm happy for you. Gwe walo ya febunga. Namba nakozesa ni ya bile zeta na kitundu nakuyede esimu. Nemunga muleta. Mfuze ntuse paka waneno. Wamwetondera. Nga nembere weddewo. Nemunga wanesa kusonyo wa mami, sakusonyo wa daddy wali mwami na mchara. Bafuma. Watu wafumbira wao nobafumbira awo. Baje tubawa jimaze yoruna. Wona ale tuyawa gadde ko bona azijja. Mama nge ana restaurant chawe. Twali mu kuma wait sasa. Maitanga Elisha dai. Afuma ngeme. Nifta kolanga 24/7. Nimere niwa gwangawo. Mufumba wo muchero gwamango. Ka vegetable rice. Jukira lwaki kyali kityo. Jukira ngebesi yali egezeza ko kunzita. Just talking ngacha ate ngamba Marugo nakatera cyane mukutya cause bazo kulira gana mawuli agakola ki aga trending obo kisegera ndatuka ne befuula bakasiba kati bali batya even after it mbwe buli muntu ali emmeri yagamba bannange na mmiro twasubwadda emmeri yo nungi nnyo tekuli Africa eddongo lya Africa cause biba olosi ne bakoze tufuna obolo kuba kyusa chef kati nemfumba yachuka anti kati nze neddira mu kintu lisakirimu mmere kyaje efumbira kati bwe efumbira okera kola kikajozuka nkera kumacha nenyambala bulungi nyorosi nabi orosi sinabye obudi babonkutte tugeze ganzo okusereti anjuka naba kiro na wenyuka bwe ntinga naba kumacha wenkera nga asanya amannyo nga nyambala yango ezange nnungi nga ngenda kuki nga ngenda ekibuye mu katale nga shoppinga ebintu ngenda okola ki okoyisa ngenda kubocha ngule nyama ngula nakati ngula obumonde byona nga mbikola ki nga mbigula nga ndinya boda yange nkola ki nga ngenda ngetwala ku mulimu ndwa ku mulimu nga ndikasasa biki birungo bigenda okufumbisa nsali enkoko nsali ebirungo nkuma sigiri mara ku sigiri nga kwa nkuma sigiri ngateke entamu yo mufumbira ku sigiri ne ku gas ni gas katono katika sawa kwa nija ki watu kwa gas wa kile 12 obali mwenya siri nda yoregezo musiri nda nina ya kilo 13 yali waka nejeregetero kati nkia kumacha ni kole ne saro kutungulu ne mbumala ne settinga bing spices ngendo kola ki ngendo okufumba ngendo okufumba by sawa tanda chikanga 5 mbaba zokola ki okufumba lunch atu anakoza kuyamba cleaning up setting up the place siaga bali ane mmere yange siaga bajidirani bakiringa bukirinzira bochogedde cleaning eri siaga mutenda kuli ana mmere yange wadde simu nesimu gwaji kwata esimu nza afumba olukube simu nakola order ngazijanje wandika mu kitabo ngaza mu kiyonvu mpule simu ngefuka ngazijanje wandika savinga nganje wandika ngaza mu kiyonvu olakole sakwata simu banyamba ko lwairwa yidi era buli sibi yakola ko yidi sinasi dimani ngoli serious na kuno business nzobe nkera ku macha sawa 12 mvawo sawa 3 za kilo oba sawa 4
lwakati mmere gwawo saa 11 osegeera kunye muba bazizaawo ate abaolweggulo kyegamba lwatofumbe ati kati lwaki kugamba more demand yekwongezaako emmere senga nfuna abali ekiro demand y'abantu nga 100 bati bajja kujja nga teriiwo nedda oba bakoze eki oba balaba nti bazze bannange shemuwoba nafunye sente embeza baziguza miliyoni nga 15 yazifunye nensambya yamuwadde miliyoni namba nange nekifo kyange nga 3 November Friends of Shalom nsajja okufumba bonna bekolako tokiteeka tokola ekivuno kisa mu kifubagana emmere benteekako interview bonna benkyaza tugenda ba WhatsApp ngina gaba award tulinawo abagenza okukwatira awo era nyo tuwa content era yawadi sijja kugiwangula nza lwakukyala wano abantu bazogamba manje namira atunimira nnyo nga taliiwo abantu bakwagala kati kankubuuze kati okyalota wali ogwa okyagwawo ate okuva oli we yagwawo yali atimba siddangamu kugwawo obadde katedde lyakwata yali atimba emmese zaali zeetala zonna zaabula nemmese mu bizinesi simanyi negye zadda zazitambula nga nolanga nekubuuka wano nekulinnya mu kutu emmese zakugwiranga mu bizinesi yo nazitambula nezeetalawo nga ziri physical oba wali mukyafu zijjana bukyafu emmese ziba bukyafu emmese jebbi emmese zaali maka those are rodents emmese kale lati kale bwekimenyenga zigwa mu classification nyongera okutegeeza nti eddogo liera buli kimu ng'omuntu yakuluka nga emmese zaggwangako ne zikubuukako nkugambe bwotudde nesala emmese nga si bukyafu nga tolina bintu byotagise wansi nze kupirawo masters akyasinze obuyonjo bwekiko ekyawaggulu zaali mmese byali biteega byali biteega gwe yazirabanga ekko bano abalaba azirabanga nazirabanga nze kennyini ate abantu banyo bazirabanga akozi balabanga emmese omuyeke yazirabako era yagenda n'alaba emmese ate yalaba njeru mu bizinensi enjeru teke ng'ekunkumukama amazina awo nga si bukyafu emmesi nga eyimiriraku awo woyingira bwoti nekona dansi nezina mazina maganda gonna negemala nebaneegera ennaku eri mu bizinensi okuva lwezagenda emmese zagenda simanyi okuva olunaku lwe nava wano ku interview wali ennaku 3 business neyefuula ekitiibwa n'ettendo bimudire mukama kati okuva n'olwo dedde we nava wano njoga mazima nga sirimba dedde we nava wano waite ennaku ezi interview nesatulatinga wa negenda vairo netambula business yakumutaba naddala ya plate emambi jebbi webali mukama kuwanga juga yayina bazaali bwe wakati yampita nandi mwadosania bwe mmere babba then ngasidali mweza ku weekend nalulyako bambira bweno wala n'abala bakyaza banna si bawala bokka n'abakulu abakazi abakulu n'abala bengola ku interview abasaba ennamba oyo tandika masibiranga mu kisenge kati oli buli amala okuva n'agwawo toddangamu kugwawo siddangamu wadde nakugwawo kati ebirooto byoloota okyaloota bibyalootanga ebintu nga bikutuga oloota embizi by the way mbajjukizanya na Happy Mouthwash asumbuyibwa amannyo gasanyala bw'otonye ovaamu olusaayisayi obanga oli yaludda lumu obanga osa ebinyogo ebyo by'ekyamanyo gasanyala amannyo gakuluma oli yaludda lumu owunya akamwa ovaamu olusaayisayi kwesana na Happy Mouthwash nana n'ekigambo nana musange mu supermarket n'eddwaka zonna ziri mu Uganda n'ekigambo nana ano mugundi mu Mbiriizi gwali ebweru mu outlet zezo gye bannayuganda ngeni wagee mumpe nana yakati National Drug Authority bulungi nnyo mpola kati lero tolota byebiriwo kati olota biroto ki wava ku mbizi nasawota ku mbizi nalotanga mva nalotanga panera bane obwavu kibina ebizungu byakuyitiridde olwo ebintu ebyenjawulo ebitategerekeka nsoka nalotanga lulidda nga business ng'efukidde ekirala ng'obeera kubuliri ogenda kubanga ogwa wansi ku ttaka ng'oloota obanga bya ddala ng'oloota
bade mansimuka nolozo kati ngachali kubulere walotanga okudde wansi gomenga nalotanga afudde ogulere waggulu nga ninga ave mu ggulu nga bwekiko ekyamaanyi ennyo ekiyitirivu nekangano kakane nekanga bwenti eryo ddogo ngenda okusuka ngeza ntuuya nnyo kumbe Katonda agamba bizinesi egwa ndowooza walotanga nga ova ggulu bwoti mubire nga bwekiko ekyamaanyi bweddu ngenda okusuka tewasabanga ngenda okusuka awuzukira nyogamba ramashandara basita yamakosantereba kati lumumba nebase ekiro ekiŋŋamba bambi vaawo genda muddire webake va ku buliri nenkwata bedde kava bulungi nnyo nengenda ku buliri nenkola ki nenebaana abakazi boolya nga waliwo omukazi owekisirani ku buliri teyabbalira mu ntebe nali byangana nga kisenge era bigwera mu ntebe oba oli ku bwabo manejyanamiiro nga simwangwate njugaza nga wakatuuka nga tubakidda kye twakoze wadde eddakiika tusooka mu sekisi oba wakatuuka bati pa okwegera ennyumba okuggulawo enkwatiira bbiri nga tusekisi awedde oluga tumala ekyo nga lwoka tunyumya emboozi oba kubikira eddakiika mmeka ezo zimala zonna ziba zeezo nekyo nomanya nga tanabona kulya kati bwakusesemera ate abalidde ekyasesema ngaatalidde omwana ajja kujjanga enyalema akuzikirekera azikire mu ntebe awo tuyinza oba tulina gitusose tulyako eyo mu kkubo naye nga yakatuuka ewaka tusooka mu sekisi noka tunyumya emboozi lwaki kiba kityo kuziba wakamuleeta ali namubikira muntu nefa bamubikidde awo tomugaye mune ati sooka opeeko ati ali mukaaba olunakuwalira awamu naye kati awo ne bamubikira ngaomazi mukaba muli bagumu n'omuwa omulabbino gwe nga ogumyakolanga naye ekyali awo bakati kati wakimala nti wawasa naye sekati okyali okyasomba kati ennaku zino olota birooto ki ndoto si bibiri nnaku zindoota ngera bakuteta obulamu obutangaavu bunaabeera ndoota ndi mu nnyonyi ndoota ntambula ndoota ndi mu vacation ngenda okusooka akate ndi muboliti bwange mu kiseera that is sages olwoto ali ku nnyonyi gwe waliwo nalooti yaddala nga ndi Dubai nga ndi bise nnyo n'emikoja tuli mu kunyuma obulamu tuli ku beach nasooka ssaawa 5 nga nasuze mu ntebe nasula nava ku mulimu nga alina olugiru ggwe bana era ndiko Katonda wange kituufu sirwakufa kati osula walungi kati osulanga wanene olanga nadda neziwonyomuga olese waliwe watyo webaka ne butya kwemega lwali luggule ovanga ntoziza ng'olowoola bwolo nga luggule lutyo nga tozinda bweru ng'oli wayingi alowooza ndowooza tunyumya mboozi nkyatunula era olwasooka lwasima gwenda tukatuna ku TV yange waweeri nga weeri neza okumanga mu kisenge ndabe lupiya wange waali wenamutyadde lwaki sajja olisuza mu nnyumba tezisulamu okusindakutonotonobono mitwalo 2 nawoera mbeere nga negubanga nawo mu bbanga jukira kati bweyombere waliyo abaavu bangi abatemu abafunye mutima gyokutemu ekusalaame bangi kati waliwo obusente bonna obusente bwotana kubanga bukutako bunkenke mitwalo 2 nogateekaawo kati sooka osiigira omulabi waffe ekifaananyi kya business as we speak busiigira ekifaananyi musiigira ekifaananyi sijja kugamba nno nti bibi sawa zino ti bizinesi oba mbi bizinesi nnungi etambula buki bulungi ne bizinesi olina okubeera bulungi kubanga abantu bakukutte kuki ku mukono kuba oli emanagamba nti era n'oyo okuyamba Mukama era yabamukoze eki yabamukutte Katonda yatuyambira mu bantu nti kubanga ebbanga kimwe ndiwasomeraga interview edda nga ndabasa kyenda kugamba osegira nabatenza kayindi wenkwenoonyeza ng'ensi ekoze eki ng'ensi enkutteko nenga ngazi otumyemu osegira nga tetwalina kwendoosaniro y'ekyo mba kinaavamu outcomes katogera ku mboozi ya bulamu bwo temalina bya mmere mugamba lange emmere sijjagiranga nga sibina kuwadde nga era eddogo kkulu gasagadde kati nangemera okujula okugifiirako kyogiranga okufa buli kadde buli video gyenkola wakiri newate ejaawo njinyigawo nanga mmere naye nga luli nga sawadde kugiranga kati ogirangira wa Facebook, YouTube, TikTok ku page yange ya TikTok yo kati page ya TikTok ekuze eri etya
page yange nnungi nnyo era abantu era buli muntu ankubira essimu angamba nakoleko page yo osegira jugamba abamu bamanyi nange si yange basinga twakolera ku TikTok wane eno ng'olanga emmere abamanyi bagamba mulaje na mmero twagala ku mmere n'okuva we najja nenkola n'enziyano ku YouTube yo bantu bandaba video yatambula abantu bankwatirwa ekisa era abantu badda nibakola ki bampagira era ensobi zaali bangamba nti nazikola neneetereza ngaza omuntu nesooka ngoba bonna sita muntu gwe nalekawo kabeeraani kanya wate banatandika okukuloga lwagoba kasule bagala tebakubanja ate wali ekyo mukama yakinyamba mukama yamba omutima omusasuze mbeerawo nga sirina naye nga nkola ki nga tasudde tisagala ndodde kummanja kisobe kujya ndodde kupeza message olanda ndodde kupeza message nti bane baza amazzi mpulira nga mbula kwetuga mpulira nga aswadde na miro waabwe era mfunya nga ngasasula rent zitawamanja rent wenkolera tewamanja wensula kyo kifaako nnyo era bali bamanja wenkolera nga business ekyanzeemu era we nandika okukola kinakola ki kinasookerako ne mujja mu ddiiro business etambula bulungi nnyo wadde sitadda mutunda kilo gali 35 kwana osegeera naye gye mba nfumbi eggwaawo mba nfumbye kilo 10 nze natuuka nga nfumba kilo sole z'omuceere ne zidiba naye kati enfumba kilo 10 ekisonyiiro enfumbi entono ennyo nga kilo 15 basmati. That's beautiful, eh? Ne bazirya nga tebayomba buyombi bano ab'ekiro abafikira nakuba essimu gaagala mmere ng'eweddewo juga nagala ne mbakolera package etabeerangawo mu Uganda wano nakolera package nti package y'emitwalo 2 kubaako enkoko kubaako ennyama kubaako akamonde kubaako ka fresh beans kanakati ka cabbage kuva kedo ne kubeerako soda oba amazzi ku mitwalo 2 parking ya bwerere izo parking igenda ya kitiibwa tukwera mu tiffin so simu ziba plate za silver tukwera mu tiffin yindi gaggadde. That's beautiful. Kati parking yetukola temuntu yali agikoseeko kwa bala bonna ogenda okula emmere bagamba emmere ya mitwalo 2 parking yangu 5. Olina package y'ebiri na package y'ebiri ey'omuntu omu yaba ekibuga niba ne package y'etaano ekitundu olusani yala abantu 2 ku 3 olw'omusanvu ekitundu abantu 4 ku 3 olw'emitwalo 12 abantu 6 ate gye bujja ngenda bakola olusani olw'emitwalo ameka 2 ng'olusani yalwo tobusobola kugenda mukola ki ne mulumalawo ku bantu 10. kati abaagala ensani yakuba ku nnamba ki enamba njigabira ddala yamanja nammiro yulinga twagala kugagamne nammiro langa nenalanga tebajja kugula badaayi gwe bali bano omukufa wali ndagano kankayiseewo by the way bannange tujja mu bulamu bw'ensi eno buli muntu kweyiyabo ki bulamu nze wemba ina strategy gyendeesemu okulamu mu bizinesi yange ate gwe sagala ate gwonyigiremu ki onyigiremu nnyingire wenajjanirago okulanga package y'emitwalo 2 abantu batandika okola fake account kwa fake account ogikoona mboti nga kuliko 0 follower fake account eja nga bagudde brands za Pilawo Master oleje nagula account najja natago comment gibi ekisiro najja na supermarket videos ya TikTok juga supermarket video zote zikyatambula account etuga nejja account warning kati account ena warning egenda ya TikTok ena okufuna warning kinde mukulwanako era nze bonna kumblocking abantu nga 8 akola ekintu ntibatuule eyo. What if they are clients? Steady client yasobola kujja na like videos 2 obudde awalina obwo mbunga asanyuse nnyo byokola bimunyumidde nakulaga love bambi mbadde mbasaba bambi tukole bukozi business fenage otuli mu industry y'emmere kati abammere bakulwanisa bammere twali mulala sijagamba nno bammere ki abekusala malodi bonna bali ku internet gatunda nsaniya bannwana indirect and direct wona bajjani bangulako nemmere nga ndabeera nti banaji bavudde nenze kukwata sente zaabwe zaba zogula emmere nesizigatanze muzange
era bajogole bati nibala nti oyo gundi avudde wano nga ngenda wale nga abantu yakodde pasi kwa muteni yange ntuma mwana awa ni mwagendo ukodde pasi wale business ono isobola nga weeraguza ne desikuweraguza omuntu amala kufana mugamba nti egundi yafudde nga gwe yeeraguza ayiniraguza ate kati waliwo essawo ogamba mbu sente zimu sizikwata biki kyogamba omuntu n'ova eri ng'otunda naye piraawo omulina ewuwo oweno yawooma ennyo okusinga abaze kuwagira ngaze kumpagira lwaki teyampagira luli nga nkyakaaba nga yampitangako lwaki tewampagira luli nga nkaaba lwaki ompagira mu masanyo oyagala ki Shalom omuntu okoze YouTube channel takyalako usegira n'omukola ngesimu nga takola ki nga tajja lwaki ajja kugula studio gagadde gali kuoleka oli mu kujaguza na kujaguza kugula studio najja bwatase muja osoje mu studio zanya abantu besikyaza badani David era kuvadde mpaka suku mega tuoni subeda kati wera koza just know nti kyekyo toyagala ebyange bya energy kadebege basi ku feelinga kyekyo najjanga nawe okusanga wesimanyi wala kukimanyi ekyo nti what feelinga muntu nti basagala ongule nako buguzi wemba ndi mubiri kasigale nga ndi muki nga ndi mubiri ndakana akalowoozo kajja eri bakasitoma baffe abatuwagira nokakayisizeo ddala waneeno gwe wenna ayagalanga oyagala manager na mmiro oyagala manager olapira wa master mbadde nsaba oba okubye simba kubye simba naye n'obulyango njagala kunyiga batya muna kubye sinagamba halo je bale ko sebo tikaine je bale ko nja ko ni manager na mmiro wapira wa master no mugamba ye nagamba bajaga package yo kumaka sanfu no mugamba yavaawo kati pira wa mitwale meka omutwale ebiri nagamba ate njagala ko juice no mugamba package jola bya mitwale meka ebiri e kumaka sanfu yavaawo dali joli mukola ki joli mukusaba no mugamba mama pira gundi package yo twagikola ki twagijjawo ne juice wa nkumeka 5 ne tulina package okuli soda mitwale ebiri ofuna ko ki kozi kenina tusa kwa juice bottle ya 5 nojuwa omuntu kuche kubwerere no so kwa soda orumwe namukola ki chikoro wange nzeka posine ku KFC bagaba soda ndo zanze nzene KFC batugaba ki soda naye oli na kufuma na kwesebola lwaki mulanga ye mutalina oba basubiza bingi no mugamba mami soda ye wali juice namujja nga sikola ki nga sifuna ko nali nkyagalo kibawa ninga sikikola ki sikifuna nga sikifuna nagenda okugattagatta nga otunde mili ya mitwalo 8 nga juice wa mitwalo 4 nga zigeze mu juice wabwere olaba okola olwo nengattagatta nimwanti kati soda wa rumwe juice wa 15 ne soda wa rumwe 10 omanya nti eje mitwalo 10 ejikoze eki je jigenzi no saving ensanvu no kimunyo na kikola kina kitegeera omulala nakube simu saa 12 izole gulo ngagala mmere nagamba no muti yako enkoko ennyama akamonde amakuroni ka fresh beans kanakati cover kedo ka fresh beans kwa salasero French checho ngamba French beans oyo French beans no nkuze my fresh beans French beans o French beans no kamukola ki no bemuwa nakubira essimu nayomba olw'oludda lwa chapati kotako kulesa akadda akatoloka akapiisi nakufumira essawa namba najja ne ku WhatsApp nakulumba bakamuteerako olwokwokera nomugamba ne mukama wange abakozi sinafuna abakozi baki era nga ndi serious by the way sinafuna abakozi akola chapati nkufunye mwana asika chapati ng'asika chapati ya leya 3 chechi leya 3 tuzimanyi nga woyukwata chapati boti n'ogiyobuluza boti ng'ogikutte boti no chapati bweti namba n'ogikwata boti n'ogiuza boti olagala olugwe oluli zibataleya so seno leya mu gyoyuza oti izokukuba fyetulya za leya sisi chapati nnungi ogisika oti netera kukolanga ekimuli kikayuza yokka chapati zikola ebimuli zeziba leya 3 njaga omulamanyi okuzizinga ezo nazirya indi so oyagala chef
chief ate by the way kanyere wano mpite chief gwaguno mukutu gwo gutambulira ddala gwe mukutu gwo kagono gojja n'ogusa ensonga your story matters ate neetuukira Shalom bakulaba Shalom zokufuna jano wacho sizo obulamu by the way nkwera bujulizi obulamu bwange bwakyuka okufuna jano ku Shalom 256 nze yajja akaaba nakabiri naku 2 nebekyuka muhamanya nayamba era nonjagala okusinziira nkowole omuntu yenna nga ngumanyi okufumba omuceere n'okusinga ku nze ng'oyofumba ennyama n'ogisinza ku nze ng'oyo siika enkoko ng'ebyange biti biwero enkoko nsike ne yakulanche so kyanjo kye koko yange yakulanche gyenyikako mu kangano katono nnyo n'onyika mu butto ebekoze eki wabbeyi bitya kati oyo olaba gy'ogamba yeetaga nga tukola bintu bingi ate akakebe kamu kati kakolako kemu tutokoleko kwa abiri alaba tumala shonjukiza nkwegiza to make bread crumbs nga kwaze ekolera nazi nakola kale zo mugati nga zaze ekolera nenga zitwala obudde nzibanye bikola mukati I'm a chef just because I don't have a certificate. I started a certificate but I teach even chefs kera kupira master uko mugwe wa yes so webaza abantu nga tumaliriza bagaba ne bano abatalekeka banana bwana kabo n'emikwano I saw your friend, people are happy, people are celebrating, and it was like, yeah. That's by the way, nga era kano wakasalamu Shalom wakasalamu ojja kesalira omuniza bana ebyadda ndi serious njagala chief ngoli mitundu ya enamba yange oliyo nga oli chief mwenye fumbo mochero mulungi ngato kisagala odi disappointing enamba 0700 708 942 0700 708 yenamba ko genda okukuba nguyagala omuti nguyagala omulimu nawe wali nguyagala emmere ngamba omulimu gwa chief sagala bawoyita simanyi ku receive amasimu simanyi ki njagala chief atenga musajja atenga ayina empisa sagala mukazi njagala nga musajja abakazi banafuwa mangu asafumba entamu munagwere ati mukazi obo oli abo atemabere gasanu kasi mwana addukana baba nebizibu mwana addukana aba akola ina chikabiri bati bamukubidde mwana asimanya kugudde mbuye yagudde mata baba nebizibu sagala njagala musajja nti ye wafe wakaba koze eki abafuddeyo omwana ne wagwa mu buugi ne wagwa mu bijanjalo yengalo ndeko mndoga mu nyama omwana yagudde mu nyama bamugwako bagwa mu buugi bijanjalo ate bijanjalo byocha bikulema sikazi buli mwana gowuli era aga mwana yabacho nyama tagwocha matagamwokeza ndoba wuli bagwa mu mata famata bagwa mbintu ebi famata nane kuva matanga gatwocha ati gwakulira ntinda ati mukyalo bwana bataga muyikira apozi cyayi omujaja webaza abantu zawani bajja bijanjalo dabuji byamuyikidde nenga bane ntwala musago nokwebaza abantu mwenna abasupportiza manager na mio abakwagadde ntwala musago nokwebaza abantu mwenna abasupportiza Pirawo Master ndi muntu omubintu limeka bibiri ndiwo kulwa Pirawo Master nibewo kulwa kulembera nyo Pirawo Master yoge manze wenga agala mwe bale mwenna abawagidde Pirawo Master bannanga abantu bo mu kibuga bampagidde Shalom banguzeeke mmere bakwagadde abokuhamu bannanga atemwe kimonda ze kizibu ona ko kucha nga bakuhamu tebalidde Pioneer Mall bali mmere abo wakiseka bali mmere. That's beautiful. Obaba okumutasa kafero babagana bugani sura kusimwe bona galira no kumutasa kafero bajja kujja ata bakalungi bonna tebali ya abali mabirizi abakalungi mwana muri okumere mutuswaza fa okolera nabo kenge fad ya kwa Pala Road nabo bali mmere abo kukona stone bali mmere Kazaland na kalisa yo mu kuchangamba wali wabo vile gateba simanya kumanya ili wabo vile doza bamisaru akali kiraya yasemusiba naka moja lingire mmere baba ya butufini by the way oyinokeza ya butufini babusimbye yemmere yo mwaka ediyeyo
Nenga bannange ndenza okusupportinga temujjanga okwo era nga bannange ensaawagizi bammwe mweyongere okukola ki okumpagira ku Pirawo Master gye mukoma okumpagira gye ngenda okwongera obbawa ebintu eby'omutindo mind you isimu mwagala gye munakoma okumpagira njafuna ssente ezigula bottles ezo kozi bottle bwe buzibu mbere nga mpakingira juice kasa munampagira mpagira okumala emyezi 2 gyokka nfune capital agula bottles ezo olwo bottle na code wayna code foods njagala obulabe kama kachikopo kama kanga kabunti ngaka soda bambe ndi serious isamu mpagire mfune capital agula bottles ezo neza stick ezo mbenga buli muntu akola package emitwalo 2 tachanywa soda nganywa ki nganywa juice kakaisewo kano bannange ntwa mukisa guno okasembe okadeka kodyo ntwala mukisa guno nalwa denfu mayina fukamiza woki wansi naye engeri gyendi omusajja ate nga ndwagula katere sayire gye njakola ki naye nfukamidde mu mutima bannange nebaza abantu bano wammanga abawulira omulanga gwammwe ne mudduka n'ebintu ebikalu nemugamba ebikalu wafuna nebaliza ddala omukulu Nsambya furniture workshop mulaba abantu abo nembayisaamu amaaso mwabali okumbi osegeera naye Nsambya furniture workshop nali ndina ku live nga mpitayita byange nemugwako nangamba nga live bakiyaddeko Nsambya n'aba live nga njoyininze nangamba manager Namiru mulengeddeko awo njagala jengule chapati zonna ezamodebako nawula ndi atunda chapati etya bambi Nsambya n'emirembe beddings ne beekwatakwata lwansonda ssente izazawo Pirawo Master nga capital inkalu kwanga nali ngenda kujigala nga sinadde emitwalo 2 abiganye basonda ku live ko emiliyoni 1.45 eyaba ku live yabwe abagaga bakola ki balina nanga meja kero gole bintu demo kole ki okole ate olaba wotafunira yongeza olanga bimba kirenyisa nawe yongeza tosigala awo nga ati bali misibintu ate gole kugumuka 7 jukana gano okugula nge nyama yago mu 3 kati yago mu 8 kumukenda kiregeeza boina okola ki okongeza na ola kati fina ku parkingamu dazini yago mu meka kiza kamu karuko mu meka mu 2 bili kali ka 7 nekati bakakola ki bakalinyisa nolo ensonga eyo bambi Nsambya n'emirembe beddings bafumba kati bampeta nabalaba baba joweringa mukundi mu kanisa manya mu kooti kirungi yesu bambi nenza nyone yazege olomutima omulungi okwira omulango ogwo ne mumbeererawo kubanga mwampa ssente eyasitula Pirawo Master mu second ezi biri kwangu olwampa ssente zaabwe bwe bati pa namba kisente katuzikuwadde nze Nsambya n'emirembe beddings nammwe otogera kudda mabega paka kati okuva bazibaaya nengula omukyero ogwasookera ddala yali entandikwa yange ninga eregulawo obuguzi abantu bafuna ekitangala ku Pirawo Master essente ez'omukisa olwasi nkwasa bati pa ntusome ennamba naye bangi bati bakona kyogula mugero zisaba muki mu bizinesi nga tuzikuwadde tubakuwadde ozikona bate banaye kange awera okuva enagula omukyero ogwo nengufumba buli kimu kyatereera neneebaza omukulu Crown Japan yakatu Saalongo kwa firiji eyanda banagamba kati ennyanya bwozi kuzijuka nga mukabidde ebizibu nga kati okole ebintu biri nnyabo likadde ogenda mu katadde nga katasaka ennyanya ka 10 nodde ekyanga ka 10 nga kali je museke dyezi ale olwasokola ki neka togwenya yoza mitwazo ngena no samuki mu deep freezer ojjako ki ojjako mpolampola bannange Saalongo sache yinza kuwa kola ninjagala ojjigula gombe okuva mu deep freezer kinana mu 5 ajikuwa ozakana na familia ye nina gaba manager Namiru ndakwale sente neka unazima mitwala 3 Saalongo kola yakwate mitwala aga bannange gowe nali ngonjagala ngowena bintu biweetaaga oyagala fridge oyagala bamasanyaze byonna weekwate abakono Japan ki ekatwe kubanga abantu abamutima omulungi gwowa ate gagana nawe ajja kuddiza mu ngeri emu oba ki oba endala neneebaza Shalom 256 gwe kennyini eyamba platform kumwasobola okundabira nti business egenda kukola ki igenda kunzisa era kumwasobola okundabira nti Pirawo Master ekyakola ki ekyaliyo tevangawo abantu bali amanyimbo naggalawo mpunagenda ku kyeyo bannange nenza nnyo neeyanzeege neneebaza nnyo omukyala bamwita Mumbejja
atunda biziga awo yampa bikozesebwa ensawo z'amanda nampa omuceere nampa obutto nampa sikiratanza sukaali bulubandi bisho bigende byonna bikola muceere byonna bikola mu kiyungu bambi mu mbejja shadya neyanza gyo neyanze atunda bizigo bakudikke kutikira ensambya bambi nanzika mu buddobo okuva n'olwo siddanga mabega nenjagala okukoowola abagagga bali kuno batanangulako nga mulina abakozi abasooka mu 10. Nkoowola abagagga wano wammanga ngamba manyi muli eyo mulina abakozi abayitirive nnyo Jaziruzi Beauty Grow olina abakozi bangi nnyo beera nga nze abaliisa oba okitegeera CEO Info Trust atunda mataka ne jebbi baawe bambi nammwe nsaamu mpa omulimu gw'okwetanga emmere nsapulanga nga emmere ntinda wali nga nze agikola ki ntinda okumpi mami CEO Info Trust mbadde nkusaba Pilawo Master bane mwenna abana video eno mugintambulize mutuukeko mbe nga nze asapurayinga abaana bo emmere lunch bitwale buli ssene ntono nnyo ani omulayina abakozi abangi tumanyi n'abakozi bangi ne Kasuku njagala ku mmere yange abakozi ba Kasuku tuli batono Kasuku yasiga okwebuuza ku kantegeera ku mmere yo ku Sunday simanyi bakola ku Sunday nze nkola kuva ku Monday paka ku Sunday tukola Sunday Nation eva kuva saa kwa Kasuku gaba tamanyi tuva kuva saa 5 paka saa 7 tukolera ku Kevin omanyiwo kati ku Sunday nkwadde obudde kwafumba emmere yesinga obulungi ogirete Kasuku ojja musanga wajja kubaawo fenna abakozi ba Kasuku fenna mujja kulya tubeera waawo ajaga nze mwena mugenda kulya fenna timu fenna kanisanya megezi tamala sanya lumunga lw'amaanyi olwo 12 balumala bulungi juga Kasuku atya tuyitaga kumwa kasanya saniga emmere mukolera nze mulabo mukola abayalya kati fata abatalya mmere Kasuku talya omuntu alya emmere mutyaba aloni n'entambi yatambula essala asala emmere mulaba namulaba emmere mukolera ne lwaki alenga juga nkibuulira no live ndi mukwano gwo nnyo naye okola emikolo buli kadde ewuweeyo nkati ndakuma njebera ku status webaze Katonda nti njaba lugiraba no webaze Katonda tusiibula webaze Info Trust webaze kati webaze Katonda obukesha emikolo ekyemikolo abantu bambuuza shaba mukwano gwo muti janega kumikola tukulabayo obera busy katukula ko chef gwafumba onkida ko nenga mani na kwera busy nero achibake ayo kola ogudda ngenda kuita mbe nangu fumba nako ngorudde kuba kolo goli wo bujulizi nti kitufu oyo mwana afumba aluja bwa kusande sibula batula era kusande era bayita olusaniya go byogedde kusande eno ko sencha nze nkwadde amagezi nenga banenga nsire batulaba amanya nze manager na Miro CEO Pilawo Master kati ndiye gumiza ndogera ndiye gumiza luna linga ndi bosa ne kati nze CEO Pilawo Master ngaza kyasizo tunda omuchero mulungi nolwe ensonga yako enali eyo ina birthday ina baby shower mujja ku Pilawo Master wali tunawe kifoso okwera abantu 30 kwana kifo kikola ki wekiri ate nga wonja tukwane discount tuteesa noga manager mere badde yamitwale ebine kola ki nsalira ako wango nti enamba gwe naagala emmere mu kibuga tukwa delivery package ya mitwale ebiri enamba 070078 9492 070078 ye namba yokka ya manager namwe kokola ki kwokuba ate nga ne WhatsApp kweri gwe na neetaga ku TikTok so kupeza message direct inze kola ki inzisoma wala message nezempaka ngomuta ku following naji ku forcinga banange nziddamu immediate because obudde bonna mbakusimu isimu nzaze kwata siyakuda mba disappointinga ekyajuisi mu nsonyiwe mumpagire nnyo nfune bottles bottle bwebuki bwebuzibu nejuisi era nabuki buzibu bibe byange nenva mu kamera musule bulungi mwere hagati ba thumbnail